Avunanyizwa kubya basomero mu kigo kya Yuda Tadeo eruka ya Blaza Alex Nkubito. Abuliridde abayizi abeegattira mu nkola y'ekisikawuto okussa mu nkola empisa n'ebyokuyiga ebibayigirizibwa mu kibiina. Blaza Nkubito abituseeko ng'asibirira entanda abayizi abasikawuto ab'omu ggombolola y'eruka ya Nebukulula bw'abadde ng'abasibula oluvannyuma lw'okumalako ennaku ssatu mu kampu. Abayizi abagambye nti bwe banayisa obulungi ne babeera ekyokulabirako eri abantu abalala. Kijja kusikiriza n'abalala okwegatta mu nkola nti kubanga omusikawutu asuubirwamu kukola birungi byereere omutali kwenyigira mu bikolwa bikyamu. Bintu bino byonna bye mubadde mukola mubiyize era mugenda kubisa mu nkola ne munaamuzeeyo mu masomero gammwe era mbasaba muleme bireka wano. Kubanga bigenda okuyamba bannamwe abatali basikawutu. Bigenda okuyamba bakadde bammwe eka ne baganda bwe mwaleseeka. N'olwekyo buli konna konna scout master kakuyigiriza tokeerabira genda nako ate kajja kuyambira ddala ng'oli okutuuka ng'oli muntu mukulu. Ate bwana mukulu Father Charles Sekyewo w'ekigo ky'Ebukulula akalaatidde abayizi abazadde n'abasomesa okubeera omuntu omu okutumbula ebyenjigiriza nga babitambuliza ku musingi ogulimu okutya Katonda olw'eggwanga lulijja okuba n'abantu ab'omugaso. Bino abituseeko ng'asinziira mu mmisa gy'ayimbidde ku ssomero lya St. Stephen's College Bajja eyeetabiddwamu abazadde abakyalidde abaana baabwe. Father Sekyewo akalaatidde abazadde abasomesa n'abayizi nti mu kuzimbira eggwanga abakulembeza ab'enkya nga bantu balamu bonsatule balina okukulembeza Katonda mu byonna okulaba ng'empisa za buli kinnoomu zeze ziweesa omutonzi ekitiibwa. Ogenjawulo tubakubiriza okwerabamu ekifaananyi eky'obooluganda okwagalana era okubeera ne mmoto ekintu ky'otandyagadde munnako era kimukoleranga. Ayongeddeko nti ebyenjigiriza okusobola okutumbula omutindo ng'abantu ab'ebiti ebyo ebisatu boogedde olulimi lumu ng'ebigambo byakkaatiriziddwa n'akulira olukiiko olufuzi olw'essomero Mwami Mulema Sinsonga abuliridde abazadde abasomesa n'abayizi okussa omulaka mu kusaba. Senabulya Bagalaina yakusekedde gweno okwabukedde TV.